Ekyamazima oli yategeka eddagala eryo ng'ayagala nze mbanfa. Wagenda mu basawo Baganda? Bwe nava embaali nga bigaanye ne ngendako mu Kiganda. Nga waliwo ebiseera nga waliwo n'ekigembe ekimukuba. Ne kimugolola amagulu bw'ekiti ne kimutandika omukankanya. Kati mu kutambulako. Oli nangamba olumbe wabuuka lubuuke lwali lulwo. Kati Katonda bwe yakuyamba ne lwambala omwana. Ekintu ekyo kyamwambalira mu ddwaliro kuba n'olubuto baalunsibirako. Omukebera nga batugamba amazzi mwegali naye tekijja kwetaagisa gajjamu kuba omutwe mugumu. Tetulina bwe tugajjamu. Ku myezi musanvu omutwe gumaze nti okuguma. Ne batugamba guyinza okubeera bulebeezi nga gujja kuba munene naye ng'amazzi baagalaba nga mwegali naye nga tebatugaa tebajja sobola gajjamu. Mwini Uganda, tukwa nilizo kufaibweru, iranga tulibete ftefu okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atena kumiwendo, eji sunny day. Katino, gwe itazo kupikinga kuchisawi, okutu sewake uo, tuwe yune. Atena nawe, ateka teko gende weru, tuwe kwate, tukutambuze, okuvira dali waka, paka kuchisawi. Katino mwana tu, tudamu kumanyika na migugu, nge ntambula wedi, tukubira kusimu, noti msambu noti, nkaga mumusa. Sanvu chenda munya lusanvu abiri mumwenda oba noti msanvu munana abiri mumwenda atano mobili chikumi atano. Ekyokulya kyakulya kyo singa okwagala. Mmere kijo singa okwagala okulya. Anji? Toke. Yaga nnyo okulya ettooke. Nga liriko nvaaki? Sofia. Sofia. Yogera nnyo Sofi. Gwe Sofia. Olina emyaka emeka Sofia? Etaano. Olina emyaka etaano? Olimba olimba. Si ekyo. Olya mmere kyoyagala kulya kuki? Mmereki? Matooke. Matooke? Yii Sofia yogera n'owoogera. Tosoma Sofia. Tonatandika genda kusomera okusoma. Lwaki? Lwaki osoma Sofia? Kubanda buli mukazi mukulu osobola. Kiki? Amagulu gakuluma. Wano wabaaki wano ndaba oyina enkovu wano wabaaki wano? Gamba poncho yanjokya. Ndesa. Kye kyakwokya? Poncho. Baba naka aliwa. Ewa, omumanyi baba naka? Nankabilwa. Ewa, tokyamanyi ewa baba naka. Njagala nze mbeere mukwano gwo, nanzikiriza obeera mukwano gwo. Erinnya lyange ndi kugambe. Nze Ssonko, nze ani? Ekwe Ssonko. Ssonko. Kati gwe osobola n'okwogera, totambula bulungi, lwaki otambula bulungi? Bangambe tutambula bulungi. Waliwo madamu bamuyita madamu Mimi ayagala beera mukwano gwo n'amukkiriza omumanyi? Olimba olimba nga bamusangawo twaba tufunire mukwano gwo omusangawo bamusanga eyo bamuyita madamu Mimi ayagala beera mukwano gwo mugambe mama Mimi how are you mugambe madamu Mimi how are you ayo gamba madamu Mimi gamba madamu gamba madamu Mimi. Mimi. How are you? Fine. Nze Ssonko Muhammad. Tuli wano bitundu bya kumpi na Kasokoso Kiganda. In fact, tuli mu kibuga Kampala. Nyumba z'abantu ezisinga obungi wano zimenyeddwa olw'okuba erina okuyitaawo. Eri bamenya leerwe. Abakatale baabasenda. So bali awo bwe batyo mpola mpola. Naye tuzze okukyalira ku maama Nankabilwa once again. Ne waliwo wano omwana gwe yayogerako ntotukola wangi? Yeah.
bucket. Tule ku bucket ino gye balese. Ngenda kutula ne tuyinza n'otula wali. Wansi. So tuzo kutaya ku mama Nankabilwa omulundi omulala. Bwe twali tukola programu yagwe omulundi oguwedde. Waliwo omwana gwe yayogerako. Agamba inayo omwana w'omuto atatambula. Bana abaana abazimba omutwe. Tuna n'embozi twakolako emabega ya Bashira ni Yaranya Nenga. Yonkuwa victims abaana abalina gina emitwe egizimba. Twakolako programs zino emabega you remember. Ne tulagako abaana embeera mwe batyebabeera bali babeetaaga bikyandiso on. So mukola program yaweere mama Nankabilwa waliwo omukyala ayitibwa Madam Mimi abamumanyi kuno apo mutera owulira erinnya lye. Yagambye tukomewo tukyalire ku Madam Mama Nankabilwa once again alabe ku mwana ono amwogereko amunyonnyole. Osanga waliwo omusawo gy'ayinza okuba nga ate aba directing okugenda babeere nga bakola ku mwana ono. Naye omwana ono nze ndaba ayinako okuna enjawulo ku baana abalala. Because bangi babadde basinga nga bali bwe bati. Nga tebasobola kutambula kati mulaba Rania. Rania in fact anako kakeya kali somehow akasinga koko ne kono botulula bembera nga bwebera eri. Ne Rania okutambula kuzibu. So osanga ate emyaka jinzo sukako wano nga ate kikyuseemu. Kale nze Sonko Muhammad twongere okubaanirizaako omukutu gutandi kwa tusinzira okubanga tukuweereza. Ntambula ne Myra Angel wano ku kamera. Twongere okujjukiza nti kola airport pickups oba okoma wano mu Uganda osobola tukoonako n'otambula naffe. Ntera nnyo kubagamba nti lw'otambula naffe obeeranga ayina kyatuyambe kubanga donating automatically kituyambako okufuna efuta, ituyambako okukola emboozi ng'eno ennyini gye tugenda okubanga ate tukolera nga bw'olabyeko awo mu kusooka mu kalango. Tuli wano mu bitundu wano banda na kasokoso. Kasokoso Kiganda side yawo ne wantu ba mu kibuga Kampala. So we tuliyo tusinzidde okubanga tukolera emboozi ate ey'olunaku olwaleero. Tuli wantu komewo kwa mama Nankabilwa omubuuzaako. Twali tukola emboozi eyasoose emabegako waliwo omwana gwe yayogeddeko. Agamba ayinayo muwala we ali eyo n'okutambula kuzibu. So ayina okumukuumako ate Nankabilwa ayina okuzaala omuyambako mu ddwaliro waliwo n'abato abalala abaliyo nga bw'omanyi obulamu bwebeera butambula. Obulamu bwa African, Omuafrika. So Madam Mimi mukwano gwaffe ayina gy'abeeyo n'agamba ddayo tulabe ku mwana oyo. So ge maguru gano ntukoma lunaku olwaleero okujjata okubuuza ku mwana ono. Naye waliwo emboozi gy'onyumizaako mu kkubo. Lwe twali eno mulundi ogwasemba enkuba lwe yatonnye nnyo. Abaana abaagwa muwala ogaye baagwa mbati. Mwana yali atambuza nkoko. Baagenda okulaba tebakyamula ng'aguddemu. Yali nnya. Nkulinnya yalowooza alinnya ku muti yalinnya mmisa amazzi ne gamutwala. Mujjuke twa tukola emboozi zaffe ezaggwa twabagamba enkuba yiino etandise okutonnya. Yatonnya nno ng'ewererako ddala yali nnyingi. Senkuba eno mu kutonnya amazzi eno gaba amangi. Waliwo omwala oguyitamu gugenda wano paka Kasokoso ne gusala paka mu Kampala oba gugenda paka ku nnyanja. Sa abaana ababiri ko lunaku lwe twali eyo. Omu yalinnya mmisi yali atambuza enkoko then wa myaka nga 14 n'omulala myaka 15 naye ayina muwala we yalinnya amazzi ne gamukulubbya. Omulambo ogumu baagusanga katimba abamanyi e Kasokoso gye kali. Omulambo ogumu bwe baagufuna ng'amazzi gamaze okubanga enkuba ekedde nga gakkanye. Omulala up to now okuva lwe twali eno bakyagenda maaso n'okunoonya omulambo gw'omwana omutwe. Bamanyi oba gwo gwabuuka akatimba ne gweyongera paka mu nnyanja oba guli luddawa. So abafumire tebaddanga mbawulizi tebannakugula abalala. Yo bwedda balimu munoonya naye nga tebamulaba. Olunga banoonya banoonyeza abo. Era eyo Kasokoso. Waliwo abaabala banga bagwamu mazzi. Bo bamanyi nti mwana baagwamu. Era babanoonya tebabalaba. Wagambyeko ono omu yabadde ayina munne gwe yaddali naye yamulabye ng'agwamu. Byabadde bitya? Babadde ku lutindo. Oyo ye yabadde ku lutindo naye. Kati yagenze bagenze olaba abantu nga akuba enduulu muganda wange agudde mazzi omwana bukyayaguddemu teyakomyewo. Gamukulubya bukubya ne gamwongerayo. Esebo. Tusaasira aba famire saidi eyo katulabe nga bakyanyongera okuba nga banoonya omulambo omulala. Abaana babiri myaka 10 na 15 bagwa mu mazzi mu mwala ne gubasinza amaanyi. Omulambo gumu gwafunise omulala bakyagenda maaso n'okuba nga bagunoonya. Tugendeko ono yani erinnya lye mpozi? Ochenyi Sofia. Ochenyi Sofia. Achenyi mukazi. Achenyi omulenzi yabeera Ochenyi. Sofia byali bityo okuba nga alibwa atyo omutwe. Sofia namuzaala mulamu. Omutwe gwagejja bwa myezi 7. Ne ngenda emulago abasabo ne bangamba omwana w'omutwe gujja kuba munene bunene. Kati ngenda omuddamu muddayo nga nange gunsobedde gubuuse we gwali. Dokita w'emulago n'ampandiikira ebbaluwa kwe kunsindika embaale. Ntuuka embaale bamukebera. Omukebera nga batugamba amazzi mwegali naye tekijja kwetaagisa gajjamu kuba omutwe mugumu.
tetuina bwe tugajjamu. Ku miezi musanvu omwe tugali kumaze nti okuguma. Ne batugamba guyinza okubeera bulebeezi nga gujja kuba munene. Nenga amazzi baagala banga mwegali. Nenga tebatugala tebajja sobola gajjamu. Kati ne batugamba tugende nga tumukozesa exercise. Eggumba lisobola okukola ki? Genda nga lijjo yininga libe nga lijjamu amaanyi. Gwazimba lumu gwagenda gweyongerako mpola mpola gutandika kyolukirirazinga gweyongerako mpola mpola kati tutuuka embali bwe batujjayo ne batusindika ekatalemwa era ekatalemwa teri mpeke n'emu gye baatuwa ate ebiseera ebyo nga nabya COVID tewali transport nagendayo omulundi gumu naye nga bwagenda bakozesa bagamba omukozesa exercise asobole amagumba g'okukola ki okuguma esebo kati ali kuki obudde buno kudula byasobola okutambula mukulu abambe tulabye kabalanga tebakyasobola badde okutambula era kati okwo okutambula agenze okuba nti ayimirire ngakonye emyaka esatu okay. Nelu yabadde kulula bwekuluzi yekulula bwekuluzi abeera wansi esebo kati okutambula nekimanya labika yajja kutambulira ddala n'omugongo talina buzibu bwonna bulala batugambe egumba lino lyerimu obuzibu kuba omutwe muzito Dibata isola guwalirira bulungi. Esebo. Nete ilaga nti no lya fuluma yo bali kyami. Esebo. Tayina kye kya kulaga. Yenna mulamu bulungi. Naye joint eno mbuyi. Yali nafu ku mutwe. Esebo. Tuline mama Nankabilwa mwamulabako mu bitundu ebisose bye twakolako nabyo twakola enkuba n'etonya then kola ekitundu ekirala. So olw'okusaba kw'abangi bwe bawulidde nga boogera ku mwana omuto ne tugamba katukomewo ate tubeere ate nga tubalaga omwana mbeera kijyalimu n'ebirala kati exercise okazi ezimuyambyeko kulaba nga abeerawo mugumu n'abeera bati obaluwa ebirala eddagala ly'omuwa n'ebirala eddagala lye baali batuwaddeko lye baatugamba tumusiige lino era eri ekiddugavu esebo tubadde tunoga ne tumunyega amagulu Ne tumunyiga kuba aliwo abalala bwe baatusindika. Oli n'abiwanvu yanatugamba amujaleeta emitwalo nga asatu tumusale eddagala eddagala babuuka libuuke. Bagamba batya? Omutwe. Bagamba batya? Waliwo bye nabuuka nga ndi lubuto. Eddagala ba oba oleetayo ssente ne bakola ki ne balimuggyamu bwe eddagala nalibuuka. Ekyamazima oli yategeka eddagala eryo ng'ayagala nze mbanfa. Wagenda mu basawo Baganda? Bwe nava embaali nga bigaanye ne ngendako mu Kiganda. Nga waliwo ebiseera nga waliwo n'ekigimba ekimukuba. Ne kimugolola amagulu bw'ekiti ne kimutandika omukankanya. Kati mu kutambulako oli naŋŋamba olumbe wabuuka lubuuke lwali lulwo. Kati Katonda bwe yakuyamba ne lwambala omwana. Ekintu ekyo kyamwambalira mu ddwaliro kuba n'olubuto baalunsibirako. Kati mumala ozaala omwana, omwana n'akuma omuliro ogw'amaanyi ne bamusako oxygen. Nga wakamala bw'otyo okumuzaala n'afuna temperature ng'eri waggulu. Ne bamusako oxygen era twamalayo wiiki nnamba. Naye nga basawo bagamba tetulaba kiruma mwana. Ne bamwekebejja yenna yenna era wiiki gye twabeerayo baali badde bamulaba nti omutwe gujja kukola ki. Gujja zimba naye tebaagulaba. Kumbe kiri ekimba ekimwambadde. Esebo kati okuva n'olwoyo omusajja oyo yatugamba tuleete ssente yatugamba mufuneyo emitwalo asatu tumukolere eddagala tumwambulule ekyo ekintu. Ssente zaatubula. Kati ne waba kikoze kati omutwe gusobola okukendeera. Abula sisuubira kuba ye yatugamba kimwambulwa. Ye yabagambira mu biseera ki? Yatugamba omwana awezezza emyaka ebiri. Ngera tulaba aganyo tambula tewali kikolebwa buli kimu akikolera awo. Esebo. Nenga tulabika abaana bangi nga bafunye emitwe ne gizimba bwe gityo. Kweryo yayinza obba omutuufu. Omusawo. Oyo yagamba ekyo mufune emitwalo asatu omwana tumusala eddagala ndi so onu. Mwambulula ekintu manyi oyina ofuna embuzi ennema. Kati nza kyeŋŋenda ndaba kuba atandise tambula. Era nze ndi mugumu nti ajja tambula. Esebo. Bagamba ofune ki omusawo bye yatugamba so kutulire mu kati nnyo nnyo tulabe omusawo yagamba bali waliwo eddagala lye baali bakoze nze mbanfa ekintu ne kinneya omwana mukuwe mu kumusumulula olubuto kuba baalusiba baalusiba kalusiba olubuto lw'omwana kumala bbanga namuzaalira ku myezi 11 ne wiiki 9
kumi na gumu. Waisa we miezi mila lebili? Kumi na gumu. Namuza ya miezi kumi na gumu. Ne wichi bili. Mm. Chile kizoto lo yungiramu miezi inga satu? Mm. Kati kwa namuza alira. Malo muzalo msawo yatugamba singa bwe twave emnaguru tetwai tetumuyingiza munjunge ekintu kiri tebanna kimwambula kati fetwai tetumanyi twayingiza muyingize mwana kwe kwambala eki ekintu nyongoroza omsawo roza yinzo okubanga mutufu mutufu kuba yalusumulula nali nfa nalo olubuto nze mukulu sonko luto lwanva ko ngalutuleri ero mwana mugendo muzalanga yeyubula yenna Ngabo tulo butona rugena ntuledwa. Mm. Tegeza ne mutuso okuzala wasoka tambula ko genda mbya kigana. Era nasoka genda mbya kigana ngo luto luganye. Mm. Nsaje yali somulula ali awo na banda. Mm. Kwe kulun somulula nenza. Tuye somulula waita obanga choma logende wino lokuzala. Zali nnaku satu. Kuba yanga makwade nnaku satu. Ogenda kuzala kubanga buli kimo kitegese. Mm. Yena ku satu bibiri wezaitawo onaku lokusatu luto ne runna manengende naggulu. Mm. Nsabira. Watuka kuzala wazala bulungi siri akulongoza. Bali bagenda kunnongosa. Era kwabula ko katini kuba twali tumaze okujuza empapula zonna. Mhm. Katona na nyamba ne musindi kachichi. Mhm. Ogambi yali mu mbeera kigeza ko ngito tunyonyola bintu ebimu tetusuubira nti babya ddalo bajje ebiri naye. Kigeza ko tunyonyola twange tufune ekyo okuyiga. Mukulu sonko je ebiri omuntu akugamba nti oba kulubuto oluddoko sibira konti ogenyagala oluzaali ku myaka 10 era oluzaala bwoba teweefuddeeko omuntu ogambye yali yeeyubula nga muzungu nga mweru nga munene nga n'abasawo bennyini tebasuubira mwana gejja mutwe ngejja gye gwagejjamu ono bakamuzaala alina kiro nga mmeka yalina kiro 5 n'obutondo 8 naye nga ggwe bino ebyabakazi bye bagamba munywe eddagala mukole bitya mulye ebintu ebizaamu abikubikola bitya bitya byo baliwa bikola byonna byonna tewali kyesinali saakola mukulu tsonko Okay, nze Songo Muhammad tuli ne Mara Angel wano ku kamera twongera bajukiza nti kola airport pickups bulamba lamba mutambule naffe enkuba nno era ndabanga erabika enaatonya obudde obugenda okuddako sonda sasa lime tusange eno kuvuka myala naffe gye tunaagwamu tugeza kulaba nga tunyumyamu ko ne mama Nankabilwa gwe tuli naye kutunyumyamu ko naye wano mpola mpola ate okulaba nga tubakolera emboozi ate endala madam mimi yatugambe tujje tulabe madam mimi tubikola nga bida uncensored so nga bw'oba otugambe mujje mugende mukola emboozi tujikola then gwe n'olaba ki ekiyinza okubanga kikola ki nga kigenda mu maaso kati gw'olowooza ebintu by'amalogo bino babyogerako twaliko keera ne Nankabilwa nga inako era ebintu ebimu era bye yali akola kibi yali ayogerako kiki bani abayinza okubanga babatawanya okutuuka up that extent bakusibiddeko eno olubuto ate ono ali kino ate ono ali kiri biyinza kubaaki mukulu sonka ebintu ebyo byaliko tata abana ebiseera byayina mujja wange ena mujjawo esebe nsuubira nti yali akikola ekyo ekintu neto bashuwa just oba osuubiriza Lwaki okubona oba osuubiriza mu ngamba ne baneiba bemuwala nabo abaayo ab'ekika n'abala bonna era obatwalira mu ttulo bali erimu naye gwe oba osonzeemu abaayo oyo kati ono omulowooleza ki omuto ono okubanga kuba kati gubanguli bwe gutyo omuto alina kwongera kola exercise eno wansi n'abeera w'amaanyi bawo mati kyasobola kukendera oba omulowooleza ki okulaba ngu bulamu obutambula bulungi Nza sikyalina kati kuba nsaba busabi Katonda muwa amaanyi atambule. Kati ye ng'omwana biki by'ayinza okwetaaga olowooza. Obulamu busobola okuba obwakabi. Naye nzenda batalabika bubi okutwaliza ewamu. Era ye talabika bubi kuba buli amulaba. Bw'amulaba nga tatambula ayinza n'okwewuunya. Era kuba buli omu amutuukako n'agamba kyana ekinyirira naye bw'akira nga kyekulula. Ngenda olaba yeesisemu. Tegeeza okutambula kwe kutono. Kuba ndabye atambulamu. Asinga kwavula. Tanakaza mukuti mungu. Okubanga tanisi okusimba kitute banga kikati. Kati kiringa miezi 3. Miezi nge 3. Chigeza akaja tandike tandike. Kati bichi byayinza okweta ganga yoroza. Binji. Nga china kitubulire eke bitono tono at least. Kulia kati nzuno nakaba nakakagenda ya 12. Nkomye wawo nemba wake ekyo kunywa. Nenzira yate. Kati kwe kunsanga tena enkoma wolo kusaa 10 nemu komeo mbafundi nga mazo tunda kasoli mbafundi lecho kulia 12 obo obo kale wero kende ogenda mukatale
yemuja kasoli. Kubale ilo ne transport ya ambuze, tambu debu tambu zikubala nupaka nakawa. Nengenda mmuleta irandese iwe kwa mtualo kwenzani. Sekati umana atagenda malabutu ndakiliwa ketufune chokuli. Mwana inasoka mala atambuza soka tundema. Oromu msula meka meko mnugu wa kasoli. Mnugu wa kasoli, tugu sula nesu bisatu wa tano. Nogutu unda bitano. Unuwa nesu bisatu mwa tano? Nogutu unda bitano? Chitigizo, ojako nusu unga chukumi mwa tano. Uruwa amanda, gobo tademu wakale nku ungezo, amazi bichine bila. Biona, nku za bili. Mazi goga abuerele. Mwinyo labi yozi wanomuara. Nabi nzuzi wezili. Mwina ine nzi, haa, nezi nzobe nyonje nzizi ezo kweli. Nga wetu laba geto ngabu ifana na. Kazambi yonu watu isi ya kurukuta na dawa. Nyonjo. Kati olu utunda kasoli uo mtu wanava kama goba nga gameka darango. Bazeno jaka ama nku. Biona biona transport and so on. Hii nzo kuli ya kitano. Zoteka mbana no lino koze sate za habana. Karato kusoma habala labali haba kuru kukuonu. Oliye mkuru wono, oye gutula po yono, no, mkabu, mkabu lauzi. Oliye munone de shindazi. Banuwa naiba. Oliye mgenzo mchimile shindazi. Karali tanapafuna kuchaku, kuchakulia. Yes, sir. Tuline mama Nankabilwa abana, nituwa kula kechistundu echiwede. Nemusaba tukome uto vile nga tuongedu kubanga tunyumia muko na yempola mpola. Tuwa denga neba Nankabilwa, neba Nakafu, nenga tufuna chansi, tuka komba za deba abwe. So kuruno Nankabilwa twagenzo laba nga sembele do kuzala. Atenga tuinge jitugenda tumuyamba kwa ntugambo. Why? Hibia Nakafu. Bianja simuza. Natukia hibia Nakafu. Ateta atali uwe simate vichipi nzigo wa saini ingisa kumpapla. Nenga umana waba. Andi singa katunda agirechi nene. Nchivamu nchia wa ntugambo. Why kuruno? Katujeno wa Nankabilwa tisi soketu tuke tulabechi ya chigenda maso. Nga vene mikuwa noje minaleja muna video muna ilanjo jigenda maso kubanga jimuyamba ko. Rwakwa leo tupade tujia isimu ya abu yevudeko. Yabera kune mukwano gwabo oligo mmanyi simu yevuddeko yatasobola kubanga yetu mufunye tugamba obude butugenda okatuje direct pake wa mama Nankabilwa okujja ate okulaba akono omwana wado tunyumiza kubyo okutubalwa kuba tutuuzize no wala watu tusiza ku wali waka munyuma eh wakatugenda toka owe yosef eh yosef ababbi bakulabye nnaku ababbi banda bize nnaku jjo kuba kasoli gwe mali ka kuchoto kologo twasaneka safu na mtambuza. Ngaate omulenzi alaze watambuze. Omulenzi bukye yavaayo ku macha kubajjukira yavaayo ng'akimanyi tetufunye kasoli. Teyadda. Teyadda? Yadda. Paka nakati. Yadda sawa nyeze ekiro. Ate mayita ddanga nti abaomu kubagenze n'omwana. Evan owedde oliwa. Kasoli mufumbye tafunyeko batambuza. Mbumama owedda ndi mupulu. Kati jjo. Semingi pulu babu n'opulu ebakuba ku meeza. Kati jjo nga mugamba no yino okujja omutambuze ko ye mama ngenda kujja. Nkera kumacha njoleza kuvana bange engoye kubono ye. Engoye mumuchuse na engoye nga satu. Buli lunaku. Ekidiba ekyo bw'okiraba wakiraba akitula mu butuuzi. Ayagala kuwuga awuga. Nga njoze engoye. Ngambagamba kangende ndabe kasooli. Ndoza zaade ssanga munaana. Olinga ajja mu nnyumba nasigaza akaseppiki kamu. Ebyumba nabitu. Ekidiri yange ya kasooli ya lugenze. Seppiki efumba kasooli omungi ya lugenze. Wakati ne wemba demfu na kapita awera. Ngeriye se picho jisani kama kasoli wa mituwa alisa. Tugende wale ili maso tulaweko. Kali, tugenda kubanga tuko mao. Tuine mama Nankabilwa. Watu watuke kwa wano maso tulaweko. Tuwasamba yu kubana ye. Ama, tumusanze maziganga. Sigiri, sefulie, fumba, kasoli. Ngabaji tute. Naibu kubiyo mnyumba. Nema ira enjo wano kwa kamera. Nyongedo kujukiza babeti zitacha ni bito studio basangi weboroba kunsonga yu kunyilida make up uo mulembe so, ono muguli dechi ndazi soko mkwase dechi ndazi bamulete dechi ndazi chocha chocha osami sato wena kulia chindazi ya Sofia tuine Sofia ono bamulete dechi ndazi tanafuna chakulia sazi nuzili muna ana zemi sana neka tukako wano maso so katukomea mchundu chitalanga.
tulaba teki ekiri eno nze sonkoma mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beetefuteefu okutambuza tulina obumanyirivu mu kuvuga atera ku miwendo egisaanidde kati nno gwe yiteeza okupikinga ku kisaawe okutuusewako ewuwo tweyune atera naawe ateekateeka ogende ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe kati nno mwanattu tuddemu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku simu noti 7 noti.